tukwebaza Katonda olunaku olwaleero kama lwatu wadde soka byonna twagala tutandike nga tusaba Katonda oyisa tukweyanziza olunaku olwaleero lwokoze tugenda kulusanyukiramu tugenda kulujagulizamu kama lwatujja maaso go nga tugamba Katonda ow'ekisa tumanyi bwe tuzuukuka tumanyi nga tufuluma tumanyi nga tuyingira olunaku olwaleero tuluteeka mu mikono gy'omukama soka byonna nga twagala okwebaza kitu kyalina omukka gwe tussa tuyisiza mu kiro kino mirembe ale yatukkiriza nti n'olwaleera ye mukama n'oluviisa mu mirembe kyetuva tusaba obeere omulungamya w'ebigere byaffe nga bugamba nti otumanyi nga tufuluma otumanyi nga tuyingira abaka bakuba katulungamye mbuli nsonga yonna mu bigambo byaffe kutegeera kwaffe kyetugenda okukola kyetugenda okubeeramu naddala nga tuli mu mbeera eno eya lockdown mukama mulungi yogera naffe yita mbadduho yita mu kigambo kyo ensonga yonna kristo yesu omunazaaleesi tusabye amiina baganda bange bannyinaze n'olunaku olwaleero tulutuuseeko twebaza katonda ate era mu ngeri y'emu twagala okumwebaza kubanga atukoze bulungi kale njagadde ngabaneko naffe ebigambo bitonotono olunaku olwaleero nga tutandika olunaku kama kino kyannuŋŋamiza okwogera naffe okuva mu kigambo kye kitabo ekya Yokaana essuula ey'omwenda okuva ku lunyiriri olusooka weewaawo tutwalewo ennyiriri nga 12 bw'osoma mu kitabo kya Yokaana essuula ey'omwenda Bayibuli egamba nti Yesu Kristo yagenda mu maaso ne pulojekiti ye nga bwe tugimanyi ne lifestyle ye nga bwe tugimanyi olunyiriri luli mu bikolwa by'abatume essuula ya 13:8 lugamba nti bw'atyo Yesu n'atambula yonna n'agenda yonna ng'akola birungi byereere ng'asumula bonna abaajogebwanga omubi ng'abawonya n'endwadde zaabwe era mu ngeri y'emu ne mu Yokaana essuula ey'omwenda tulaba ng'agenda mu maaso ne kino era Bayibuli egamba nti ne babaako we batuuka wano ne basisinkanawo omusajja nga muzibe okuva mu buto bwe naye ku mulundi guno abayigirizwa be ne bakwatibwako era Bayibuli egamba nti ne balyoka babuuza Yesu ne bamugamba nti omusajja ono yaba atya tubuulire mukama waffe yeye yayonoona bakadde be be baayonoona nanti kiba jjajjaabe be baayonoona baganda bange bannyinaze olwaleero embeera gye tulimu ng'ensi eddala eya lockdown ng'ensi yonna eggaddewo tulina olutalo lwe tulimu tekyegaanika olutalo luno lwe tulimu fenna bwe tulwetegereza bwe tulutunuulira tetuyinza kugamba nti ky'oli oba ky'ono oba kyange naye ab'emikwano wabaddewo okugereesa kungi kwe kundeetedde okubanga njogerako naffe olunaku olwaleero abaana ba Katonda Bayibuli egamba nti Yesu n'abaddamu n'abagamba nti amazima gali nti omusajja ono tayonoonanga nandiki bakitaawe si be baayonoona era bajjajjaabe teboonoonangako naye omusajja ono ali mu mbeera efaanana bw'eti nti ebyamagero bya Katonda n'obwakabaka bwa Katonda bulabikire ku ye bassebo ne banyabo tulabye ensinga enyeenyezebwa ate nga si gwe gusoose ekyanyeenyezebwa Bayibuli eyogera nti wakyaliyo omulundi gumu wakyasigaddeyo omulundi gumu ndyoke enyeenyeemu tuli mu lutalo luno naye mu lutalo luno lwe tulimu tuwulira baganda baffe n'owulira nti baafudde bwe bati nene ebyindi baafudde bwe bati abalala babitaddemu na kugereesa bagamba nti kyagundi kyagundi naye bassebo ne bannyabo eno embeera tetusobola kugyazika baganda baffe tugamba nti kyabano nti oba kyabali be basinza okufa kubanga baayonoona nnyo nedda embeera eno tugitunuulire nga bwe bulema omusajja ono bwe yaliko wali ogenzeeko mu ddwaliro n'osanga abantu nga bali ku lunyiriri bonna balinze bonna balwadde oli waakafuba ono mulemu ono yeetaaga kujjanjaba mannyo ono yeetaaga kujjanjaba maaso naye ne babaawoko gwe baleeta
ntunuli omusajja ono nga yali mu state efaanana bw'eti basobola okubaako gwe baleeta nga yali badde asembe emabega ku lunyiriri naye nabana abalwadde ne bagamba nti nedda oyo omulwadde katumukkiriza ati ayingire alabe omulwadde alabe omusawo musaasire kiki musajja ono ayisobolera ddala okubeera ng'ekyakwata attensioni y'abayigirizwa be nga tebwali okubeera nti muzibe kyokka naye ndowooza baamutunuulira ng'endwadde zonna ziri ku ye ng'oggyeko ekyokubeera nti muzibe w'amaaso asobola okuba nga yali mugongobavu oba oggyeko okuba mugongobavu nga n'okwogera tayogera ojjako okubeera nga tayogera ng'ate alabika alina mu kubolooga ali mu kumalibwawo ali mu kubimba jjovu n'abalwadde omulwadde waatuukira okugamba nti ono omulwadde y'aba nsooka n'amuwa faasi alaba omusawo kiba kitegeeza nti ali mu solar state kati ensi olunaku olwaleero waliwo ebitundu ebimu ng'eri mu solar state naye ffenna tuli balwadde ffenna tuli mu lyato lyerimu ffenna obulwadde bwayinga ensi yonna ensi zonna zonna zoogera ku covid-19 naye kale waliwo ensi emu gy'osobola okugamba nti bano ng'ate kiri bubi nnyo be baba basooka okulaba omusawo ekyo tekikujjisaako kuba nti toli mulwadde bassebo ne bannyabo mu ngeri efaanana bw'etyo kituteekera ddala mu siteeti ekakasa nti tuli mu lutalo bwe tubeera mu lutalo bulijjo bayibuli egamba nti tuddukane embiro tutambule nga tuddukana mbiro tuli mu reesi naye bwe twogera ku lutalo bulijjo bwe tubeera mu lutalo nga tuli ku front line waliwo ebintu nga bisatu ebisobola okussa omuntu ekisookera ddala mu byonna ekisobola okussa omuntu gye bayita attack okulumbagana omulabe n'alumba gye bayita ambush amasasi ne ganyooka amasasi ku ssasi awo waliwo abasobola okugendera awo tekyegaanika ensonga ey'okubiri esobola okussa omuntu mu lutalo yeefaanana etya gye tuyita nga accident tubadde tutambula olw'ensonga nti gye tuli mu nsiko tetumanyi kinnya munnaffe n'akigwamu accident endwadde sicknesses ng'oggyeeko endwadde sicknesses tusobola okutunuulira hanga enjala ekyo kyekyokubiri ekisobola okussa omuntu olutalo n'ekirala ekisembayo ekyokusatu ng'ate kikulu nnyo tukitunuulira era tukyetegereze ye indisipuliini obutaba na mpisa bwe tubeera mu lutalo kamanda y'agamba y'alagira musirike tuwulirize omulabe otasirika that is indiscipline osobola okubya banno tulumbe tukube amasasi bwabanga talagidde kukuba masasi ekyo kyokka kisobola okutukozaaki okutukubya bale nno bassebo ne bannyabo olutalo luno lwe tulimu tuyina bakamandaazi baffe tuyina abakulembeze baffe ab'eggwanga kye batugamba okukola tunaabe mu ngalo tubeere mumayumba twambale masks bw'otakikola ofaananira ddala ono ali ku lutalo naye nga tawuliriza biragiro bya kamanda n'olw'ensonga eyo bassebo ne bannyabo batuzzeeyo ku tekisiti yaffe ey'olwaleero okubeera nti tuwulirize okubeera nti tukwanaganye okubeera nti bye tukola tubeere nga bitambuza bulungi okubeera nti omulwadde ono ye muyoba olisi ye muli bassebo ne bannyabo tekyegaanika wano katonda yennyini yayagala ebyamagero birabikire ku ye ekino ekirwadde kyajja tukitunuulira nti tekyajja lwa butanwa tekyajja nti olw'okuba ensigundi yayonoona nnyo oba ensigundi yayonoona nnyo oba efe yetuli yadde nedda naye kyabaawo obwakabaka bwa katonda buddemu bulabikire mu mawanga gano buddemu bulabike mu makanisa buddemu bulabike mu ffe so bassebo ne bannyabo nzikiriza nti kino kyakudda eri katonda kino kyakwongera kumanya katonda kino kyakutubeera bayibuli egamba nti waliwo awo beebuuka mu magezi asabe katonda atamma yakoba essuula emu olunyiriri lwa kutaano bassebo ne bannyabo tubeere n'amagezi tutegeerere ddala tumanye kino ekintu kitambudde kitya bwe twogera ku bawonye bwe bavaayo tebalina kye boogerako nti waliwo eddagala bwe liti kwama kwini biki biki eryazize nedda
era obujulize bwebogerako ebintu byebakozeseza byebya bulijjo. Bonna betuwulidde obujulizi boogerako kimu nti mbadde ndaba buli bwe bajja abasawo okundabako bampa byakunywa, bampa juice, bampa ekinene nnyo. Bwe boogera ku ddagala boogera ku vitamin C. Bulijjo ffenna ze twettanira oba bulijjo eziri ordinarily omuntu z'atasobola kulowoozaako. Kati tukkirize nga Katonda yennyini yaali wakati mu kintu kino bwakabaka bwe bulyoke bulabikire ku ffe nti abo abamanyi Mukama Katonda waabwe bagenda kuzibwa bujja. Bagenda kuwona, bagenda kuzibwa mujja amaanyi gaabwe, bagenda kutumbira mu bbanga ng'empungu, bagenda kudduka ate baleme kukoowa. Bassebo ne bannyabo, tutegeere tutambule ng'abalina amagezi. Abefeso essuula 5:15, tutambulenga ng'abalina amagezi so si ng'abatalina magezi. So n'olunaku olwaleero mbasabira baganda bange bannyinaze nti tweyongere mu Mukama waffe. Tumanye nti Katonda waffe bino embeera eno esigaddewo obwakabaka bwa Katonda busobole okulabikira ku mbeera eno. Tweyongere okumutegeera, tweyongere okumumanya, ate tumanye nga ye musawo asinga abasawo. Tumanyire ddala nga ye Jehova Rafa omuwonya waffe, ate n'okusukuluma mu byonna kutegeere nga ye Katonda. Kama awonya omukisa, kama asanyusa.